kitalo nnyo, kitalo ddala, byannaku nnyo ebitagambika. Tamale birungi afiridde mu bulumi obw'ekitalo, mu bulumi obutabangawo, afiridde ku kitanda ng'alaajana. Inna lillahi wa inna lillahi rajiuna. Mungu amusaasire ebyamusobako ku dduniya. Kyannaku nnyo nti mu gavumenti eno abagiwagira tufanga mbwa, tufiira ku bulwaliro ewatali buyambi. Naye betuwagira bo bafiira mu Amerika, bafiira Bulaaya, bafuna buli bujjanjabi bwe beetaaga. Bw'alwala mu kati ng'ennyonyi ne zivaayo, n'alinnya n'agenda ne bamujjanjaba nga bamujjanjabira ku nsimbi zaffe. Naye ffe bwe tutuuka okulwala, tulwala ne tukaaba, ne twerya enkuta, ne tulwajana, ne tukola buli kituyinza nga tewali ayamba. Nga kyokka kye bayinza okukola kwe kutusasulira obulwaliro obw'ekyalo obuliroko, n'obeera ku katanda nga tamala emirundi kaabaddeko, nga kokka kokka lubeera lumba olusobola okkutta. Akatanda kokka bwe bakugamba obulwadde obubadde buluma tamala emirundi, n'akatanda kwabadde awangaalira, kwabadde yeebakidde n'obulwadde obwo, kyokka kisobola okukutta. Abantu bwe batyo bafa naye nga tebayambiddwa, ne bafiirwa mu bulumi obw'ekitalo obutagambika. Gwena wagira gavumenti eno ng'okyajjajjatta, ng'okyagiwagira, you are not so special. Toli nnyo special kusinga tamale mirundi. Tamale mirundi oyo talina ky'atakoze. Musajja wattu afiiridde mu mawulire ng'alaajana olwa injustice ezizze zimukolebwako. Kati olwaleero state egenda kufulumya ekiwandiiko etugamba abadde musajja mulungi nnyo, abadde musajja mukozi nnyo, abadde musajja wa kigambo kye, abadde musajja waaki, abadde musajja atairya ntama, abadde ebyo bye mugenda okufulumya mwogere. Naye nga bw'abaddewo ng'alaajana, mumuyambe, mumuwulirize. N'obulumi obw'ekitalo bw'abadde alina nga mwamugoba ku mulimu gwe, tewaliwo abadde asobola mmusembeza. Simanyi famire ya tamale mirundi, naye wallahi abasajja abo aba state bwe bandireese ekiwandiiko, nze nandikigobye nga nze kitalo nnyo, kitalo ddala. Tamale mirundi siniya avudde mu bulamu bw'ensi eno. Naye kino kyandibadde eky'okuyiga eri abo abatembeeta gavumenti ya Mwami Museveni, nti tamale mirundi byonna yabikola kubanga gavumenti yagiweereza ebbanga. Mu kaseera w'afiiridde afudde akukkuluma nti gavumenti temuyambye ku bulwadde bwe. Gavumenti yandibadde esitukiramu kubanga ono yali muweereza waayo, naye yamulese ku ssaawa envannyuma. Batugamba nti gavumenti ebadde eteeseteese kumutwala mu ddwaliro ery'ebweru lunaku lwaleero, lwe yadde yakoze enteekateeka naawe atebakeeredde mu mawulire nti omuntu waabwe yavudde mu bulamu bw'ensi eno. Naye nga lwaki bandi mulinzi okuva mu bulamu bw'ensi eno ku bbanga lyamaze ng'ali ku kitanda, atali nti yalwadde eggulo oba kwosa ggulo? Bandibadde basitukiramu dda kubanga muntu waabwe nnyo yabaweereza ebbanga erimala, era gavumenti abadde ajagala. Era bulijjo akugamba nti Museveni waaviirawo ye waffe, naye bw'avaawo omwana we yalina okutukwatamu kubanga be basobola obukulembeze mu ggwanga Uganda. Lwaki wandirowooza nti abantu baweereza n'omutima gwe gwonna bandimulese okufiira mu ddwaliro ly'ekisubi? Kale waakiri oba ssente ze zitabaddewo nti gavumenti erina ssente zimala, at least bandimufulumiza mu ggwanga erya Kenya kubanga Kenya erina obujjanjabi obusinga obwa Uganda. Naye kyewuunyisa bamulese n'afiira ekisubi. Bwe yamaze okutuka kwe kufulumya enteekateeka nti yina embalirira gye tubadde tukoze ku ssente mmeka ezeetaagisa tumutwale emitala w'amayanja ajjanjabibwe. Olwaleero omuntu akyabalatira mu nsonga zino ng'owaana gavumenti nti ekoze ebirungi ebyereere, labira ku tamale mirundi. Bafiira Bulaaya, bafuna buli bujjanjabi bwe beetaaga. Bw'alwala mu kati ng'ennyonyi ne zivaayo, n'alinnya n'agenda ne bamujjanjaba nga bamujjanjabira ku nsimbi zaffe. Naye ffe bwe tutuuka okulwala, tulwala ne tukaaba, ne twerya enkuta, ne tulwajana, ne tukola buli kituyinza nga tewali ayamba. Nga kyokka kye bayinza okukola kwe kutusasulira obulwaliro obw'ekyalo obuliroko, n'obeera ku katanda nga tamale mirundi kaabaddeko, nga kokka kokka lubeera lumba olusobola okkutta. Akatanda kokka bwe bakugamba obulwadde obubadde buluma tamale mirundi, n'akatanda kwabadde awangaalira, kwabadde yeebakidde n'obulwadde obwo, kyokka kisobola okukutta. Abantu bwe batyo bafa naye nga tebayambiddwa, ne bafiirwa mu bulumi obw'ekitalo obutagambika.
Wena wagira government yenu ngo charge jajata. Ngo charge wagira. You are not so special. Toli nyo special kusinga Tamale Mirundi. Tamale Mirundi oyo taina chata koze. Musajja watu afiri demauri denga alajan. Uruwa injustice. Ezizazi mukole wako. Kati uruwa lero state. Egenda kufurumi echu wandiko. Etugamba abadde musajja mulungi nnyo. Abadde musajja mukozi nnyo. Abadde musajja wa kigambo kye. Abadde musajja waki. Abadde musajja ateri antama. Abadde... Ebyo bye mugenda okufulumya mwogere naye nga bw'abaddewo ng'alaajana mumuyambe mumuwulirize n'obulumi obw'ekitalo bw'abadde alina nga mwamugoba ku mulimu gwe tewaliwo abadde asobola mmusembeza. Simanyi famire ya Tamale Mirundi naye walaya abasajja abo aba state bwe bandireese ekiwandiiko nze nandikigobye ng'anze because Tamale Mirundi aludde si mwaka gumu, si myaka ebiri, si myaka esatu ng'alaajanira state. Emwe justice, jafu detafunye. Chitalo nyo, chitalo dala. Inna lillahi wa inna lillahi la juhuna. Tamale Mirundi Mungu akumuze mirembe, akusasile vya akusoba koku dunia. Abasigadde obere kyakuyiga jetuli, okusobola okutereza obulamu bwaffe n'okulaba kiki ekyokkola n'okumanya kiki kyetuli ddala mu ggwanga lyaffe Uganda. Bangi twafuuka momboze, bangi twasuulibwawo.